tutwala tutwale nga tusiimye. Olwaleero njagala muneegatteko tutunuulire ku nsonga eyitibwa obudde, time, asir. Allah subhanahu wa ta'ala, katonda waffe oyo mutonzi waffe, talina kintu kye yateeka mu kitabo kye oba kye yayogerako n'ababaka be nga tekirina nkizo era nga tekirina mugaso omunene era omunene ddala. Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani yatuteeramu essuura gye tuyita suratul asr, era Allah oyo yalayira ng'alayira nno ye obudde ng'abuyise mulembe. Munnange nno obudde era gwe mulembe, kubanga tutandikira ku katikitiki ne tukatwaliriza biyise ne kafuuka a minute comes from seconds, ne kafuuka eddakiika yiyo ne tugigattagatta, bwe tuweza 6 ne tufuna essaawa. Si bwe kiri? Bwe tugatta essaawa zaffe 12 ne tufuna olunaku, essaawa 24 nedda, essaawa ziri 24 ne tukola olunaku nga mulimu ekiro n'emisana. Bwe tugatta ennaku 29, 28, 31 ne tukola omwezi, emyezi 12 ne tukolera omwaka, emyaka ne tujjaawo ne tugenda mu myaka 10, simanya eyo decade, ne tugenda simanya mu myaka 5 ate golden jubilee, n'egyo emyaka gigyo 10 ne batugamba eyo century. Awo tolaba nti tuba tugenze mu mulembe. So twagala okwetegereza olwaleero ekintu ekiyitibwa obudde. Ku budde buno bwennyini nga tutandise omwaka, what does time mean to you? Obudde butegeeza ki eri gwe nange? Bwe ngamba you mba nkijja eno nenkigabanako naawe. How are we going to tugenda kukozesa tutya obudde buno twongere obaolyawo okutuuka ku bye twagala okola? Abantu bangi bali eyo batawaana, bakyabonaabona n'obudde. Omuntu nga mugunjufu nno mu quotes, kubanga mugunjufu yakuuma obudde, naye osagira ddala omuntu ng'ali profesa naye ng'ekintu ekiyitibwa obudde etakitegeerera ddala. So twagala olwaliro okukakasa era tutegeere olwaliro nti time, ekintu ekiyitibwa obudde, it is a rare resource. Obudde nkyogere ntya, waliwo ekintu nga kya bbeeyi nga tekifunwa, tekisangikasangika, si kyakuzannyisa. Obudde bwo n'obudde bw'abalala kintu kya nkizo nnyo, era kitegeereza ddala. Twakikonakoko katono nga twali tuli mu kunnyonnyola, omanya otya nti omuntu ono akwagala? Omuntu akwagala mu bimu byakuwa is time. Omuntu akuwa obudde kiba kitegeeza nti akutaddemu ku bimu eby'ebbeeyi byalina. So tugamba nti obudde nga tuddayo mu sura yaffe, Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti ddala ndayidde era ndayira era mbakubiriza nga mbakoshoninga mbagamba mwegendereze nnyo ekintu ekiyitibwa omulembe, mwegendereze nnyo ekintu ekiyitibwa obudde. Wal asr innal insana lafi khusr, mazima ddala mwenna abaana Adamu, abantu muli mu kufaafaagana. Verily man is at a loss. Mazima ddala omwana Adamu agenda okufuna loozi, okufiibwa, agenda kujjusa. Lwaki? Okujjako abo illa alladhina amanu, okujjako
kukkiriza. Okkiririza mu biki ebikyakaluubiridde okukkiriza, biki by'oteekeddwa okuba ng'olwaliro wabikkiriza. Tujja kudda tujje ng'oboolyawo tubimenyaamenya. Naye omuntu ng'owangaalira mu buwakanyi, omuntu ng'owangaalira mu kunyeema, omuntu ng'owangaalira mu kunyooma oba mu kugaana, nange nno obudde bwandikusala. illa alladhina amanu wa amilu swalihaati, ate n'abo abakozi b'emirimu emirungi. Tutandise omwaka 2024 watuddeko awantu n'owandiika ebintu by'ogenda okukola era nga mulimu ebintu ebirungi ennyo nga bikugasa, nga bigasa abantu bo, nga bigasa famire yo, nga bigasa community yo, nga bigasa ummeeno, nga bigasa ensi yo. Olwaliro ntunuulira bwe tuba tufunye ekyokulabirako, ntunuulira obuveera nga bwe tugenda nga tusuula obuveera. Naye asira eno bwe neeyita ku buveera obwo, bannange obuveera bugenda tumalawo. Naye nchallenge nga ndi mu kusoomooza abatulaba, mbasoomooza nti singa otandika olwaliro movement nga yakusaanyaawo obuveera obusuuliddwa, nga tubulonda ne tubwokya, nga tubulonda ne tubwokya, nkakasa bulungi maaso eyo oyinza n'okufuna abantu abajja ne bakukwatirako. Eyo neefuukira ddala project nga y'amaanyi. Naye ggwe olaba osuula akaveera kamu, n'omulala n'asuula akalala, n'omulala n'asuula akalala. Okitabye? Naye olwaleero ettaka lyatufuddeko, olwaleero empewo yayonoonese, olwaleero emyala gijo gizibikidde, olwaleero endwadde zeeyongedde obungi. Kati gwe teekako emyaka 5 oyongereko era emyaka 10, ojja kuba oba ozibiriza bwoti olabira ddala nga tugenda kuba mu katyabaga. Nti baasira eno Allah agitugamba nti okuggyako abakozi b'emirimu emirungi, era nga tugamba tugenda kufuna dayari zaffe, tugenda kufuna dayari twazoogerako. Tugamba nti abantu abali mu klasi zaffe eza Twahirah balina okufuna edayari, era nga bawandiika dda nti lunaku bwe ruti, olunaku olwokuna tubeera ne Zaitun ku Twahirah, olunaku olwokutaano tubeera ne Sheikh Gundi, olunaku olwomukaaga ngenda mu ddarasa bweti, olunaku olw'Usande mbeera kugamba ng'oyina pulaani yo ey'olunaku lwo. Okirabye? So ne tugamba nti obudde buno kya bbeeyi nnyo ng'okyabulina. Naye munnange obudde bulina engeri gye butambulamu. Ffe gye tweyongedde okukula obudde budduka, obudde bukendeeredde ddala. Naye nga tumaliriza aya yaffe Allah subhanahu wa ta'ala nga tugambye nti abakozi b'emirimu emirungi mpozi n'abo batawaasawo bilhaqqi, nanga abo abeekubiriza, sikwekubiriza nno, abeekubiriza, abeebuulirira n'amazima, nga bejjukiza okuba ab'amazima. Bannange buli mbudde Allah bw'akwongera, buli lwakwongera okusigala mu mulembe, tukusaba oyongere okubeera ow'amazima. Ebintu by'obuyaaye, ebintu by'obulimba, ebintu by'okubeera nga tukola ebintu ebitali bikiridde bigenda kutusuuza. Ate maaso eyongera omulembe gutambulira, ng'obudde butambula, tubeeremu abantu abejjusa, twemanyiize okuba abantu ab'amazima. Buli lwokula otandika okwogera amazima, mwana wattu. Kyovala nti abantu bwe bakula bagamba nti oyo wa ntondo. Teziba ntondo, aba akubuulidde kye kyawulira, akubuulidde kyayagala. Abantu bwe baba nga bakyali eno wansi baba bakwenyakwenya, baba bakyayagala gondi approval, baagala nnyo okusanyusa abantu n'abateetaaga kusanyusibwa. Naye as time goes, as acid passes, wesanga ng'oyogera n'ogamba nti ekyo sigenda kukisobola, ekyo sijja kitereka, nedda sijja kugenda ne gundi, awo nja kugendawo, wali nja kugendawo, wano sijja kugendawo, kino nja kikola, kino sijja kikola. Ojja kwanguyirwa nnyo, ate obulamu bujja kukunyumira nnyo, ate mwana wattu ojja kuseeringa mu budde. Waawo onoobeera nga tomanyi kugamba nti nedda, tomanyi kugamba nti ye, ojja kwesanga ng'otabulatabula ebintu, ojja kwesanga nga n'ebiteetagisa obibeeramu, n'ewooteetagibwa obeerawo. Kale tugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nti abantu abayinza obutafiirwa mu budde bwabwe be bantu aboogezi b'amazima,
amazima galina enkizo. Truth, abazungu balina bagamba nti the truth shall set you free. Amazima tegakaddiwa, munanga amazima tegakyukakyuka. Ne bwe gaba tegategeerekese kati mu maaso eyo ng'empewo egafuuyefuuyeeko gasigala geggo era gaba gategeeza ekyo. So beera wa mazima, beera muntu amanyi okugamba banno ky'owulira, ekyotegedde, ky'otategedde. Bw'oba nga towulira bulungi yogera, bw'oba owulira bubi yogera, bw'oba tosiimye kyatule, bw'oba osiimye nakyo kyatule. Bino nno byonna tubyogera. Mujjukire nti tuli mu nkolagana, mu relationships zaffe, mu maka go. Omwami wo mubuulire, tell your husband that I'm not happy. Mukwano gwange kantu kano sikansanyusizza. N'omukyala n'omwami munno mugambe, ate ng'omugamba bulungi. Nabagamba mu bufumbo tetuyomba, teweetaaga kuwogganira munno. Omuntu omukulu gwasanga nga mukulu lwaki abakuka akuleeta emitaafu, mugambe tisize siteredde, siri mumativu, era okyogere, ojja kuba omuwa ebyokukola era ajja kutereeza. Twagala okusemberayo ddala aya yaffe, sura zaffe tugimaliriza surat al asr. Allah n'atugamba watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr. Abalaamirigana ne beekubiriza, ne beesomesa, ne bejjukiza, ne beebuulira, ne beewa amagezi okuba abagumiikiriza. Era ojja kigenderera nnyo nti time is equal to patience. Atamanyi budde taba na bugumiikiriza. Time is equal to patience. Ate Allah subhanahu wa ta'ala ne yeeterera ddala abo wennyini awali abagumiikiriza waali. Awatali bagumiikiriza taliiwo. So kitegeeza nti oba oli awo mulembe we guba guggweddeko, obunzikira oli eri mu jjana, ate munne awali Allah era ye jjana. Olw'okuba oli mugumiikiriza ate olaamira banno okugumiikiriza. Mikwano gyange, nazudde nnyo nti eddagala erya buli kimu kinene kitya kigeze kitya tukugamba, you know what, gumiikiriza. You know what, gumiikiriza. Era bwe twabadde mu darasa, edarasa y'e Nabisunsa, abaana b'e Nabisunsa ebeerayo buli first Saturday of the month ku Africa Now. Naye Sheikh yatugambye nti gwe buli lw'owuliranga ng'obugumiikiriza bwo buseetuse, oba yatugambye oba okaafuwadde, ayina engeri gyekyese nga obugumiikiriza buli lwe buggwawo oba ogenda kufuna omutawaana. So tugamba nti abantu abakuuma obudde, abantu abalabirira obudde bwabwe, abantu abafaayo ku budde bwabwe, nga obudde tugambye kya bbeeyi ekitalina buli omu, ekitagabibwa buli omu era ekitagenda kukuweebwa buli omu. Tugamba nti ojja kugumiikiriza, ogenda kubeera mugumiikiriza, but of course ogumiikiriza ku peesi yo, ogumiikiriza ekyo ekyoba olabye kigwanidde obugumiikiriza bwo. Twagala okweyongerayo akatono nga tugamba nti gw'obadde okimanyi nti Allah ffenna yatu equalizinga, yatwenkanyankanya nga nze naawe essaawa 24. Oli okirowoozezaako. Era gw'obadde okimanyi nti atambuza ebigere n'avuga Mercedes Benz, omwavu n'omugagga bonna balina essaawa 24. Era gw'obadde okimanyi nti enjawulo wakati wo nange byebyo byokola mu ssaawa ezo 24. Webameka ogeeza mu ssaawa meka, ku ssimu WhatsApp omalirako essaawa meka, oliira ssaawa meka. Nina mukwano gwange essaawa we batennaggwako yetamala kulimba, abeera mu sowaani n'owulira ng'akutana, emmere neewolongoka, emmere neyeefunyafunya, naye naakulaga nti akyagiriko, akyagirya. Naye munnange obudde bwo bunaavaawa. Okimanyi nti ojja kutuuka ewantu nga bagambye nti banne tuyina lunch break ya dakiika 10 oleme kulya. Webeera conference ya nnaku 7 okulya olaba bwe kukulemya okumala ewiiki ennamba. So tugamba ekigambo ekiyitibwa obudde, bw'onootandika okumanya nti obudde bwo bukulu,
bw'onootandika okutegeera nze naawe nti obudde bwo bwe bugenda okubanga bwenkanankana ejja naayo, because Allah subhanahu wa ta'ala is going to ask us to account. Ate oza twaakauntingira ki? Twebala nga tubala bye twakola, ate bye twakola tubikolera mu budde. So ogenda kutubalira obuvubuka bwo, si bwe kiri? Obuvubuka bwo emyaka gyegyo okuva emyaka tugambe emyaka oba 10, 12, 15 awo ojje paka ku myaka 40 ng'otubulya obuvubuka bwo, obwo si budde. So inze naawe nekubiriza nga nange mwendi twongera okubeera nga tufaayo. Kiki kyokola kati ozzaako oti? Kiki ekitannaba kufuna budde bwakyo? Kiki kyolyazaamaanyiza? Kiki ekyetaaga okwongera obudde? Kiki ekyetaaga okukendeeza obudde? Okimanyi nti their relationships ze mwesibyemu. Tulina abantu nga mwesibye ku bantu, mubawo obudde bwe batagwanidde. Omuntu omuwa obudde bw'atakola ki? Bw'atagwanidde. Ojja kutuukayo mu maaso ogambe nti kale obudde bwange bwe namumalirako, obudde bwange bwe namuteekamu. Bannanga obudde bwa bbeeyi businga ne ssente. Obudde bwa bbeeyi businga ne ssente. So tukugamba kiki kyoliko kati? Kiki kyolina okubaako? Kiki kyolina okuba nga ovuddeko? Are there any vices or habits z'olina okuba nga wavaako dda naye nga gundi okyala okinze, okyali awo? Olinayo omuntu ng'omwesibyeko, olinayo omuntu ng'omuteekamu obudde buyitirivu naye nga takuliiko. Abawala baggaalo tuli mu holiday, oli mu karuumu, weesibye mu karuumu mu kazigo k'omulenzi. Omulenzi yafuba otusedde yagenze ali mu kunoonya ssente oba yagenze ku misomo gye, wabula gwe oli mu kasenge oli awo oli mu kwonoona budde bwo. Ekibuuzo nga mmaliriza olunaku lwa leero, kiki kyolina okubaako? Kiki kyolina okuba nga wavuddeko? Era kiki kyolina okuba nga otandise? Where should your time be? Where should you be investing your time? Where should you just take away your time? Neyanziza nnyo okumpuliriza. Obudde butusalako obusazi. Olwaleero mbadde nsaba tukome wano olw'obudde. Time is very precious. Nsaba Allah ow'ekitiibwa nannyini buyinza eddakiika zino zaatuwa ebbanga lyonna azizimbulukuse ku yawmul kiyama zifuuke emyaka, kubanga Allah obusobozi abulina. Tusaba Allah ow'ekitiibwa obulimu obutono bwe tukola ne tuwa obudde obutono, Mungu waffe abusiime era abutuzimbulukuse, abuzitoye ku yawmul kiyama. Allah tumusaba atukendereze ku spiidi y'obudde, kubanga malora budduka n'otya. Saba Allah ow'ekitiibwa obudde obuwangazi bwaffe Allah bw'atuwadde buleme kutusala. Allah ow'ekitiibwa otuseeko obusaasizi era otukuumiremu abo abateeka obudde mu kukola emirimu emirungi era mu kukola emirimu egyo gy'osiima. Saba Allah ow'ekitiibwa obudde bwaffe bubeere nga buyina omugaso, obudde bwaffe bubeere nga buyina value, both monetary value ate era nga bulina social value. Obudde bwaffe nga buyina omugaso mu nsi muno ne ku yawmul kiyama. Tukusaba Allah ow'ekitiibwa wetusize Mungu tufunewo, wetutadde obudde bwaffe tufunewo. Allah totuteeka mu abo. Ate tulina no Sheikh Ahmed, tulina asir aye tulina ne hasara. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.